Yes, school PROJOURN media atemwa tunaona ku olwalero amawulire agenda ku getukomiona go ge mawulire ate agomukulu amanyiddwa nga Anthony wameli wameli fena tumumanyi ngo mukubabadde bakulira ate legal team oba kulira ba lawyer bonna abali mu kisinde echa NUP NC bwe badde mumanyi nenga ate ne kirala omukulu ono wameli abadde tebamanyi bulungi abadde musajja musumba naye omukulu ono emabega kawo miaka ng'ebiri emabega yagenda nafuna complications mu lubuto mujjukira ensonga za struggle nga zikute wansi ne waggulu za campaign mufuna complications abamwera bakonfaminga ne bagamba omukulu wa meri bamuwa obutwa era okukakana ng'abaana besonze sonze abanupu ne bamuddusa mu ggwanga erya Amerika essaawa zino gy'abadde bagenda omuda yagonaizinga omukebera abasawo saidize eyo ogendo kizuulanga aina ekirwadde ekya kansa w'omubyenda ne bamuteeka ku ddagala eryo erisinga obukambwe limanyikiddwa nga chemotherapy ogezaako okubanga bamutereeza yenna ate mwatu n'agezaako n'akogga n'aggwawo naye ng'agezaako okulwana asobole okubanga asigala nga mulamu era kituufu mukulu ono yagenda atereera naye ate kyaddaaki amawulire essaawa zino agazuuse galaga nti ate omukulu Anthony wameli avudde mu bulamu obw'ensi eno omukulu bambi afudde mawulire gannaku nnyo mu nkambi ya nupu kubanga ono alese balooya bangi betuzze tulaba omukyala Shamim Malende abano bonna balooya bavudde mu bigere by'omukulu Anthony wameli naye katwetololimuko katono collectinge ate mwatu updates ku nsonga eno tulabe ne Bobi Wine ayogedde ki ku nsonga y'okufa kwa wameli like nga commenting nga era subscribing.